ebintu ebintu ebitusanyusa naye abantu balaba nga batuuka ku extreme abantu abamu bayivu abagenda ku street e London America nawano nebekyanga nofira ngaomuntu nga yeyambudde nga abuliddwa ekkubo mayinza okuyita okutuusa eddoboozi lye abantu abavayo nebekakasa ku lwolanya olanya yavene wano waliwo amalwali over 35 years don't even justify wulira over 35 years wano waliwo ebintu ebyandibadde bikolebwa wano wandibaddewo era ffe abamu twagala kulaba nga tumatizira ekibiina kyaffe oba tuguleyo machine ejjanjaba ekebera kansa wano nebintu tugikuba emulaga awo simanyi oba egimu enegikkiriza naye waliwo ebintu tukolanga contribution okulaba ngaensi yaffe eterera otambuze sende empitirivu nnyo olumosi ziri half ezigula obusobozi obuziteekao obusobozi obuba wano okuweza wano amadagala n'ebibuma ebikola otambuze omuntu ogenda omujjanjabira eri ekyo kiraga ekifaananyi kibi nnyo naye nga tekyali fabulistic okwogera kukolanya waliwo abantu bebagobayo nga kibuule kibuule simukyoyo beti kami yafuna obuzibu era ebulanga bajenifa musibu nabaze bafuna obuzibu era omuntu yena yenna agenda nga ajasifayinga bigimu ya wano afuna obuzibu mu bantu abajopozinga nga balina obwekalakasiza so tekyali ku mawanga kyenfunamu kyenjagala okufunamu nti abantu bali it wasn't olanya pase it was a message to government exactly nti mukole wa mwe heresy system yes ikwateko ekyekalakasa nga namboza kakati ati Nambuuze bali bali bayindi genda ku nsonga endala obudde bukwata eno mukulu kino beyazoogeddeko nti nno bafishinga okuva ewaffe sebo kati nindako ku mande ngenda kujjamu ebikungi nga mukaaga mwenaaremu akantu kano okalabako okukunga bwe tukunga mulimu ne kye bayita recruitment tugenda kusikayo ku bantu bammwe okizuule nti nno NUP kyekibiina ekyasinze okurecruiting abantu bayingiza mu kibiina so ekigambo kya tribalism mukulu kaddu mukasa saagalira ddala muntu ayogera ku kigambo tribalism ngoze NUP NUP kyekibiina ekyayingiza abantu abatali kusosola mu mawanga mu bibiina byabufuzi ne mu ddiini era bwokebeera structure yaffe abaganda yinza okusanga tuliko babiri abasigadde bonna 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 bavudde mawanga ag'enjawulo tribalism kikozesebwa nga political trickery era Museveni ka byabufuzi bwagira wano bwaba ayagala okwawula abantu mu Buganda nayagala nayogera ku mailolandi lwokuba abamu balina ettaka lyabwe wano abalala bali ku bibanja atekewo omuliro ne friction wakati waabo abafuna ebibanja kuno ne bannanyini ettaka abakansangwawo olaba kye bakola ebunyala munnange ekigambo ky'okuleeta tribalism kintu kibi nnyo nze ndowooza nti abantu aba baagala okwawula abantu bakiyitanga political trick wano mu buganda fe tusinga okwekwaminga abantu olutale luweru tilwandiwanguddwa singa ssaabasajja teyaluyingiramu ffe ffenna tukkiriza mu buwangwa bwaffe naye nga tukkiriza ate mu demokrasiya n'olwekyo ekigambo kya tribalism abannayuganda bakitegeere nti olyakireeta agezaako okubawula ye kenyini aba abawula okuvuma nakwogeddeko naye okuvuma kwemwogeraku tekusinga kutta bantu battibwa bantu bakwatibwa ne basibwa okuvuma kwemwogeraku tekusinga corruption omuntu ayinza okubba sente naddala bana abasajja abayivu nafindolinga sente z'abalwadde ba siriimu nabba sente empitirivu nga munnayuganda talina okugjako okunoonya kyamu message engeri gyagituusa ayikola police obudde bukuddukako changing waliwo ke bagamba obuto consulting bibiina birala wadde saagala okaleke bali nti kati nga bwemuli nti mwe ba majority no sorry opposition leaders nti bwemwagenda okulonda abakulembeze okuva mu bibiina ebirala temwaconsultinga bibiina eri kakati wewavudde n'emaalumba ba individual mapenduzi ayina endowooza ye ng'omuntu naye nga there was consultation temwaconsultingaekyokubiri kemazima oli muganda wa kikonyogo twayita meetings ezo tiimu baagaana okujja ndowooza twali tulina okugenza extra mile okusuka okugenda mufiirwaali
Na yeye kila gani tuina unit parliament? Kila gani tuina unit parliament? Na baba tuwa watu kwa madala ya parliament. Ubaya seka na yeta chini ya kiongozi. Nange mukubisi mwe. Ndikiza mbi enjogera, sika kwanga nyize kutsera. Kankubulire. Bona kufana nchetwala zenga tuwa kanya okusiba abantu tocha nevi lala. Kila ganti ndo tukwataga naba member of parliament, alawini parliament. Na sila nope. Ne, ila, buhaba wu obuzibu wu nabona, tusu vule loku sika langa tu ingeji inda. Tusu kubanga ensi ya fe, elisha agenda maso. Ensonga ya iPod. Wana, tu mpweze, nebe ila utefu na nkuku senti kubwa mga government, kubwa kubwa mga mwende. Nupu, evade wo, amanyi gea koze seza, mbuno kusenti kubwa gira kubwa kufuka ensonga, silo uza ntie ishu, kucha ino vuna njia omene, tuwa wangu lo winza kubwanga linu, mwudia, tuwa feti ina noku managinga, budget ye kubwanga linu, mwudia chini. Ni mwe wangu, sinubwa wangu. Tuwa divert nga mandi ya fe, you can't divert our mind, yutu yutu ino kola, nutu za kutigambo, cha sente, ezavude mu kubanga bani abadetermining a sente ezo anti wagambye to political parties and organizations did they say tabazifunanga he said he's never gotten money from government no is that money coming from private gambye people eri kwa chemfunyemu nti eringa bakole milimu jabo tebafunanga sente za gabo naga lwaki zino zifuka ensonga eza iPod tazeganye na yagamba nti babadde basobola okubeerawo without this money. Did I get you right? Exactly. We can era tugenda kubeera bamanyi nnyo ne bazitazaamu ne bakola ki mugenda zikomyawo kankubulire President Museveni mwami kaddo mukasa bwe yagenda mu nsiko bakwatanga banka ne bazirobinga ne baziba ne bazi eyo tuveyo that money was not legitimate ne mundu ne bilala this is legitimate money for the people of Uganda. Abateka mu effort okuleta tochi comparing kubanga ne kiri che bali bakola it was illegitimate bali bayekera era ba abota ababaku atako mutembe ni would have been hung. Yeah, we are now legitimate and that little money that is coming from there is going to be added on the amounts of money zivamba na Uganda ne efforts zawe okutwala ensi mu maso tuli legitimate chobola ba nkusaba uwonzike mpunzi kanga matunde za tuina ba member of parliament basasubwa musaza tuina ba MP ba mayor ba councillors wonaba sasuru musala that means it is a system in a system tuwanita dictator kubanga tujye mu mentality ntino sente za Museveni no it's not his money kirabo no gamba ze mateka no let us be clear it is government taxpayers money yes sente za muwa musoro nwachi muzika yanina in fact boba omanyu ina ali musende zefuna 17 billion. Mwe mwafuna satu, banu wafuna kumi na msambu, bachikonyogo zagala kuwela nga bili. Fe tukenda balaga, etuyanda yafuna yo binachi nana mkwana. Omu nukwana kwa mugwanga ya feli, nukula ganti no, ekibina chukufuzi chandikoze ikisinga uu. Ngenza wa Gerard. Njagala kutandikira uo njini.